Zabbuli eya 36. Ekyonono ky'omubi kyogerera mu mutima gwange nti tewali kutya Katonda mu maaso ge, kubanga yeenyumiririza mu maaso ge ye, ng'obutali butuukirivu bwe tebulirabika ne bukyayibwa. Ebigambo ebyakamwa ke bwe butali butuukirivu n'obulimba, alese okuba n'amagezi n'okukola obulungi. Ateesa obutali butuukirivu ku kitanda kye, yeeteeka mu kkubo eritali ddungi, takyawa bubi. Ekisa kyo, Ayi Mukama, kiri mu ggulu, obwesige bwo bubuna ebbanga, obutuukirivu bwo buli ng'ensozi za Katonda, emisango gyo bwe buziba obunene, Ayi Mukama, gw'owonya abantu n'ebisolo. Ekisa kyo, Ayi Katonda, nga kya muwendo mungi, era abaana b'abantu baddukira wansi w'ekisiikirize eky'ebiwaawaatiro byo, banakkusibwanga ddala obugevvu obw'ennyumba yo, era onoobanywesanga ku mugga ogw'essanyu lyo, kubanga wooli we wali oluzzi olw'obulamu. Mu musana gwo naffe mwe tunaalabiranga omusana. Kale yongera ekisa kyo eri abo abakumanya, n'obutuukirivu bwo eri abo abalina omutima ogw'amazima. Toganya kigere ky'amalala okunjigirako, newaakubadde omukono gw'omubi okungoba. Eri gye bagudde abakola obutali butuukirivu, bameggeddwa wansi so tebaayinzenga kuyimuka.